wana mulikubona mubona chiriwo abatuze bokuchalo yiguruvi mugombola yewayira sa mu district ye Mayuge bagudde me chikanga bo mwana we myaka omukaga abadde yabula sabiti nambe emabega bwe yasangiddwa nga yati wanasuliwa musamba yebikajjo otyo bakoze Idrisa Kabulule yasangiddwa nga ebitundu bye byomubiri ebimu byamukechulwako nga bamusalaba abagabo bagwa omutwe guno bagwambula ku olubu basala amakono batolamu n'omutima n'olulimi lwaba lutolamu mpegano li bamutwala mu bikaddo bamuleka eyo kigambibwa omwana ono abadde abeera ne nnyina omuto eyamuleka wakanga azannya ne banne ku lw'okubirirwa sabbiiti ewedde kyokka yagenda okudda nga tamanyiri yakutte ajooyo okwoza engoye ku nsulo n'amuleka oni dadawe nibaine ubundi wa myaka 15 ubundi wa myaka 2 kitundu tekati dadawe olwamala yena yavwawo oku yaleka wabaana bonka kati ono w'emyaka 15 yavwawo oku yajja okusibula ente era kumpi naawe tiyamalayo dakiika edisuika 10 yajja okwiranga mwina abuzaazirawo abatuuze bateebereza nti omwana ono yandibanga ebyamutemuza byekuusa ku nsonga z'akalogo kalenzi abato bana amasaba gali kumerukawo agabaana b'emyaka 25 okuva ku myaka 3 okwika ku 18 amasaba ago n'abantu abali mu buyiwo obw'enaku dino nga ba myaka egyo mito nabali kutondawo obusawo obutali bwa badada baife ife badada baife basada kanga ntama nti abandi baba bali kukikola mukwenda mubwetaavu bwabwe bwa sepeedi mukwenda esente okusinziira ku James Mubi omwogezi wa poliisi mu bitundu by'obuvanjuba bwa Busoga nnyina w'omwana ono ayitibwa Esther Nawola yayawukana ne kitaawe w'omwana ono n'afuna omwami omulala ayitibwa Alex Mukama Mukama ono nga kati aliira ku nsiko poliisi erimu kumuwenja agiyambeko mu kubuuliriza oluvannyuma lw'ebigambibwa nti aliko bye yagamba mukyala we Esther Nawola bwe yali agezaako okuwenja omwana we gy'ali omukyala ono yasanga bbaawe nga ayina ekipanga ekipanga ekyo bbaawe n'amugamba nti tobaako ne byoyogera omwana amanyi waali so n'amutiisatiisa nti ajja mutta Mubi era agamba nti Mukama ono agambibwa okubanga yagezaako dda okutulugunya muto w'omwana ono eyatemuddwa ow'emyaka 2 saakaana olwaira twakabuuza katwira mukati dadi yaidanga yaigulawo yandeetera capati namala yaigalawo yajja kale omuntu oyo tulina okumusuubiikirizaamu olw'embeera eyo naye nga famire baakolawo ensobi lwaki information eno yonna yonna indicators zino zonna zonna ezaalagibwa baamala ne basirikirira information eno bonga famire babyesigaliza poliisi erabudde omuntu yenna anaasangibwa ng'akukumye Alex Mukama noonyeza kwabwe tunakizuula nti obadde omusuza oluvannyuma lw'omulanga guno naawe ojja kuvunaanibwa okusuza omuntu omukyamu